Atemwatu abasinga abali kuluda lwa Bobi Wine nabo abali kuluda oluvuganya olunako olwejjo basuze kutebuche ngankoko ya mutamivu olwa drone ezasibye zibalondola drone ezasibye ziyiga abana era mu mbeere eyo wetukeredde enkya ya leero nga drone za jeno yoweditibwa bura Museveni atemwatu mbukambwe obwekitalo kyaddaaki zasobodde okubako abaana abasoba mu 17 ate mwatu abayoleddwa PROJOURN Media gwena gyosinzira okubanga ku mukutu kwoli ng'anagamba video soka nga nogilikinga ate waba omaze ate mwatu nosubscribinga ate nomala nogiwulira bulungi nnyo paka lwegwako olwo n'okommentinga endowooza yo tumira ku baana abali wano e Dubai, e Qatar, e Jordan, Saudi Arabia, Bahrain n'abali e Uganda yonna ate gye musinziira mwenna tubagamba mwebali nnyo mwebalire ddala essaawa zino nga jeno yoweritibwa bura Museveni ate mwatu akyali bweru wa ggwanga yagendako Vietnam eyo ate mwatu ye mu kufuluma eggwanga engeri gye kiri nti mutabani we Muhoozi akyali mu mitambo essaawa zino era nga orders ezisinga ne operation ezisinga zisooka wuwe okubanga ate yawa ebiragiro bino ate mwatu kyaddaaki kiwamba bantu kyafuuse ekiwamba bantu olunaku olwakeseza olwaleero olw'ensonga nti abantu abasoba mu 17 bawambiddwa waliwo abawambiddwa wali e Kawala mu Lubaga Division era nga mbana okusomera kamanya mulimu amanyiddwa nga Sonko Haruna waliwo Adamu waliwo Babu waliwo Shafiki Sezi waliwo Sula waliwo Musumba Deo waliwo William waliwo Charles waliwo Yuda Dennis Joseph Kawere Waswa Henry waliwo Suleiman Kavuma Dewo Kwetonda ate waliwo Ntare James Kota Dene Mpaji Ephraim okusinzira ku map media bali abantu 17 ninga ate kigambibwa kuba nti n'abalala babadde bangi bebayodde olunaku olwejjo tetumanyi saawa zino wajje bali nga Bobi Wine akyagendera ddala maaso okubanja bodyguard we Kavuma Murishidi gwe bagambye nti ate mwatu yandibanga bamumizisa omusu na yenga ate teri amanyi ne bano gye bali nenga ye update gye nkuletedde bonna abaana abasinga bawambiddwa PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.